Ate ebyo mukyala mama fina okuvayo nayambalira Bobi Wine ate mwatu olunaku olweggulo kyaddaaki byeyongedde okutabuka yagenza tenatinkula enjuki za nnupu bino byaddiridde okubanga ate ye omukulu Bobi Wine ate omukulembeze w'abantu olunaku olweggulo yasazeewo ate mwatu atambula gende azike ojiwe amanyiddwa nga Asia ate mwatu kino kyalese bannama Masaka bonna ngate basanyalade buli yamulabye ngako ngate tasobola kyebeera okujjako okudduka emisinde abantu ababadde bayitirivu nnyo ate mwatu ababadde bazze okulaba ku Bobi Wine naye bino omukyala mama fina tebyamulese kye kimu kwe kusalawo ate n'avaayo n'ayambalira Bobi Wine mbukambwe obw'ekitalo mama fina ne yeerabira nti akasuka jinja mu njuki abanopu bo babaddewo ng'amaaso bagakanudde nga bagamba twagala twetegereze ani ate mwatu ayogera ku mukulembeze waffe kyaddaaki omukyalo ono yavuddeyo n'abanga alangira Bobi Wine obukopi n'okwagala obutaala agamba nti Bobi Wine teyatuwa yadde ekikumi ku mulambo gwa Asia kyokka kati essaawa zino yatutta obuyinja bonna ate yeyessaawo era buli omu atandise okusaako kamera buli omu gw'atandise okuba ebifaananyi naye omwana omu yavuddeyo ate n'akola comment n'agamba nti mama fina bwe yamanyira okugabira mu kamera omusimbi gwe ng'ensi yonna eraba alowooza ate buli omu bw'atyo bw'ali tamanyi ki Bobi Wine yabagambye bongereyo okuziika kwa Asia ate tamanyi nti abantu abamu ssente baziwaayo naye ng'ate tebeemulisizza kulaga nsi yonna nti tulina kye tutodde ne tuwaayo bo tebamanyira nsonga za kamera ate naddala nga balina obuyambi bwe bawa ye waba yakimanyiira asooke ate mwatu atereere bulungi mama fina nno yagwiridde ddala mu njuki za nnupu era n'olunaku olwaleero ayinza okusiiba ku kyokya PROJOURN media likinga commentinga nayo kujjukizaamu Haji Mukisa eyeewaayo okulombera edduwa mu contactinge ate mwatu ajje kuba akuyamba likinga commentinga era subscribing.